abantu abo tebalina kye bali mongwa. Ekyo mukisa omubi kye tulina nti abatalina wadde bwongo oba balina obwongo nga buugi ate be bakola analysis. Abatalinamu wadde akategeera mangu nnyo incident yakagwawo ye ng'alikodinga nga nnyonnyola okuva gye bitandikira paka gye biggweera. Ninga ne munsi talina kyali akakasimu katadde mu maaso ge bwe bugagga bwe. Taba na kyali, talina wabeera, talina mukazi, talina baana, taba na wasimbye mirandira ntu wano, talina kyagasa mu nsi. Ekintu kiba kyakabaawo yewa obwongo obulimu obuugi n'atuula. Kino ekibaddewo ndeese ebyakagwawo nannyonnyola kasimu k'abaalina buli kimu yakinako update. Gwe mugezi ebyo ebigambo bya Pastor Bujingo abaddemu ennyamivu nnyo ng'ayomba olw'abaana abali ku social media. Yeebuuza nti lwaki buli mawulire agagwawo mu ggwanga baba baga breakings edda nga ne poliisi tennakola kunoonyereza kwayo? Lwaki beefuula abagezi ennyo nga poliisi tennanoonyereza kuzuula nti abantu abo be banoonyerezaako be batuufu? Yeebuuza nti lwaki bakozesa obusimu bwabwe okwapudeetinga nga buli mawulire? Naye ekyo kyennyini ekimulumya omutwe, ate ne Yoweri Kaguta Museveni pulezidenti kye kimu ekimulumya omutwe. Nti lwaki abaana balaba buli ekigenda mu maaso ne bakibuleekinga, kyokka bo bwe balowooza nti be bagezi babagula. Bano bwe balaba balemeddeko aboogera ensonga ezigasa eggwanga tebagulibwa, baagaana. Kati buli babuleekinga ebigenda mu maaso mu ggwanga babayita basiru, naye ng'ate kyewuunyisa nti bye boogera ate bye biba ebituufu. Bo bwe bayita abagezi be aboogera ebitajja nsa mu bantu, ebitagatta ku ggwanga Uganda. Kasita oyogera ebifevalinga bo olwo oba mugezi gye bali. Kasita oyogera ebigasa eggwanga olwo oba ofuuse musiru. Ensonga eruma Pastor Bujingo nti lwaki abaana bamwogerera nnyo ku nfa ya munywanyi we Richard. Nannyonnyola kasimu k'abaalina buli kimu yakinako update. gwe mugezi yatemudde omuntu taata. Gwe mugezi ffe basiru abanoonya obwenkanya mu nfa y'omuntu gwe watemudde. Omutemu Bujingo alinganga ababbi b'e Kampala. Ababbi b'e Kampala babba ku muntu ekintu bamuyita musiru. Bo ne badde ebbali ne beematiza era ne beebatiza erinnya nti abagezi. Naye ne beerabira nti amagezi amangi ge beetenda ate matono nnyo, kubanga tegaabasobozesezza kufumiitiriza nga tebannabba kintu ky'oli. Nti naye ekintu ky'ono kye tugenda okubba ye teyakola kikole. Bw'aba yakola kikole ng'alina amagulu abiri nga ffe, ng'alina emikono ebiri nga ffe, lwaki naffe tetutandika okukikolerera mu kifo ky'okubba obubbi ne tugula kigule? Kubanga ate ye yakigula teyava mu ggulu naye yazaalibwa nga ffe. Kitegeeza tusobola okutandika nga ye bwe yatandika, naffe ne tusobola okukyetuusaako. Kaakati omutemu Bujingo yeetenda amagezi amangi. Amagezi g'amangi tegaamusobozesa kufumiitiriza nga tannakuba Richard Masasi nti naye ki ekinaava mu yeebiraka. Amagezi g'amangi gaamutuma kutta muntu. Kyokka ffe baayita abasiru, obusiru bwaffe obungi bututumye okunoonyereza okufuna obwenkanya mu nfa ya Richard. Mu bufunze tulina obusiru obugatta ku ggwanga. Bujingo alina amagezi agatoola ku ggwanga. Bujingo wagambye nti ekizibu kye mulina ekinene nnyo. Abakola analysis bonna basiru, abeefuula abagezi bonna basiru. Buli ekigwawo mu ggwanga ne bakola analysis kyokka nga basiru, oli mutuufu. Ensonga lwaki ffe abasiru ffeffekka abakola analysis? Lwa nsonga nti abaalimu ku nsa bonna mwabagula, ate abasiru yeffe tutagulwa. Olw'obusiru bwaffe buli we mugezaako okutugula ng'obusiru bwaffe butugamba tokigeza. Kyokka olw'aba amagezi amangi abo bootenda, amagezi gaabwe amangi we mwabatuukirira baagambirawo mutuwa mmeka. Munnange tukola analysis nga ffe abasiru lwa nsonga nti abagezi bonna mwabagula. Kituufu bw'ogamba nti tuli basiru era abasiru be bokka abakola analysis, tukkiriza naffe. Bannange tetusaanidde kukola analysis, naye w'olabira eggwanga nti lyavunda oba akabonero k'eggwanga eryavunda kwe kulaba abantu abatasaanidde nga boogera ku nsonga ez'omuzinzi. Kitegeeza nti abo bonna abalowoozebwa nti baali basaanidde ate mwana wattu
be baali batasaanidde kubanga omuntu asaanidde tewali asobola kumuzannyira ku bwongo n'amujja ku mulamu omutuufu n'atuuka okumuyisa ekikopo eppipa entono. Naye ffe abasiru twalemera ku mulamwa era yeffe eggwanga lye byasigazaawo. N'olwekyo munnange akabonero k'eggwanga eryavunda kwe kulaba omuntu atasaanidde nga yeekolera Itongwa nga yatudde mu mutto gwe maaso mu kukola ebintu ebigatta ku ggwanga kubanga abagezi bonna baggwawo ng'ate eggwanga lyo lyeyongera kuvunda. Y'ensonga lwaki abasiru twekolamu omulimu ne tugattagatta obusiru bwaffe ne tuvaamu ekintu ekiramu ekituusizza Bujingo ku kisenge atuuke n'okuwemula. Abasiru bamumazeeko emirembe batandise okumuwemuza. Abasiru bamumazeeko emirembe bamwogeza ebitajjansa. Kaakati olunaku olwaleero afaanana ddiikuula takyabuulira kigambo kya Mukama, abuulira kigambo kya kuwemula. Pentagoni ya nnyoko gundi olinga embwa. Ennaku zino sipiidi Bujingo kwawemulira omutemu. Oyinza okugamba yazadde abalongo ebbali ne tutamanya. Olw'okuba nti tasobola kubaalula mu mikolo gya kiganda oba emikolo egy'ekinnansi egiriko okuwemula bajja kumulaba. Kyavudde asalawo abakulize mu church nga wemulira ku church kubanga abaganda bagamba nti gyokoma okuwemula ng'abalongo bakula. Kaakati n'omutemu Bujingo gwe mubadde mumanyi ng'omusumba Bujingo yalibanga yazadde abalongo ne tutakimanyaako era ng'ebyo byawemula ali mu kukuza baana be. Ekyabasiru kye bakutuusizzaako gw'omugezi gwalowooza nti oli mugezi. Luli mwayinanga babasajja mivule be mwalowoozanga nti basajja bagezi nga buli lwokola ensobi obayita n'obawaayo ekibaasa ne babikkirira ne batatunusawo kamera zaabwe. Bafranka Gashumba abasajja be twalowoozanga nti bagezi nga buli nsobi ezikolebwa mu ggwanga bakeera lwakituula Museveni n'abookyayo ne batakyakyala. Kaakati ffe abasiru tetutunda busiru bwaffe nga bo bwe baasobola okutunda obugezi bwabwe. Ate buli lwogamba nti kati eggwanga lyonoonese, abasiru be bokka abakola analysis ku bigenda mu maaso mu ggwanga. Oba ovuma ggwanga bulijjo lyowaana nti ddungi, gwani yalirowoozezza nti yeekolera Itongwa, yali etunuzzaamu essimu ayogere ku nsonga ez'omuzinzi mu ggwanga lwa nsonga nti eggwanga vundu nnyo. Muzibe watuuka okulabira ekkubo omanya kaba kalabaayi. Owa Ssenyiga watuuka okuwulirira ekiwunya omanya kiba kisiriira nnyo. Kiggala watuuka okuwulira sawuti y'emmundu omanya ebeera evuze nnyo. N'omusiru watuukira okwogera ku nsonga z'eggwanga omanya eggwanga ate ddyo lya kisiru nnyo. Kaakati Bujingo eno biiti tugenda gikuba ojja gizinyirako paka nga famire ya Richard efunye obwenkanya ojja bakwenya. Abaana ngenda baweerera, ngenda balabirira nga n'ababo ab'entumbwezo beweezaalira mu buyinike nga mulya kimu batuusa okwenyumiriza nti dadi kati azifunye. Tokyamanyi kye balya, tokyamanyi kye banywa, tokyamanyi we basiibye, naye oli mu kwewerera kuba abantu ojja balabirira. Ate nabo ne baba basiru ne batalabira wala nti naye onaagamba okulabirira abaana baffe ababeeya abalabirira, anajja wala avo erabirira abaana baffe nga n'abaana ababa ab'entumbwesi tabalabirira. Tugenda funa obwenkanya mu nfa ya taata w'aba abaana kubanga wabakwenya nti ojja balabirira, ate nga tukimanyi nti byali bya mawulire mweyama nnyo nga waliwo kamera. Naye omukazi alituuka okukunoonya ku fiizi w'abaana otuuke n'okugaba bannange Richard yafiira nze. Bannange olaba Katonda aliisa ebinyonyi ate mmwe abantu mugende munoonye emirimu. Tojja kubaweerera. Ne bwe waali badde okikoze tewali muntu asobola kwagala baana be, tewali muntu asobola kwagala baana ba munne kusinga kitaabwe oba nnyaabwe. Abaana ab'engeri yokka ey'okubasasula yeffe abasiru abagenda okuteeka Bujingo ku bunkenge oba ebitongole bya gavumenti ku bunkenge birabe nga tebikyayina kye bizza eri Bujingo, biteeke Bujingo munda. Ago ge maanyi g'omusiru. Anti wagambye
tuli basiru. Kakati kankulage ku power of an idiot, ku power of dance, ku power y'omuntu atategeerera watuyise bakajjabangu. Kajjabangu akuba n'amayinja, kati naffe amayinja tujja gakasukira mu ngeri zonna, tubadde tukasuka mpafu. Kakati n'amayinja tujja gakasuka kubanga osula mu birawuli ate owakula ntalo z'amayinja. Ku ssaawa eno gw'omuntu ng'obaddemu amagezi walizanye na contempt card. Naye buli kigambo ky'oyogera kiringanga amafuta ga petroli g'oyiwa mu muliro okwongera okubumbujja. Weekwasa ffe obusiru, obusiru bwaffe bwe bakutuma okutta ddereevawo. Weekwasa ffe obusiru, obusiru bwaffe bwe bakutuma nti kati mukuba amasasi. Oba amagezi g'amangi ge weetenda gwe gakuweereza kutta ddereevawo, omukuumi wo, omukadde w'ekkanisa era oweeseefusi mu biti byonna bye wali omutwaliramu. Amagezi amangi ge weetenda gaakutuma kukola ekyo. Tukkiriza ffe nti tuli basiru, naye obusiru bwaffe bugenda kuvaamu ebibala. Lunaku lumu muka Richard ankubire, abaana ba Richard bankubire banneebaze nti weebale kuleeta bwenkanya mu nfa ya ddaddi. Nze nkimanyi bino bye twogera nabo babiraba, naye ate nabo bwe babigattagatta tebigatta. Statement z'oyogera tezigatta, ate ezaffe abasiru ze twogera mwana wattu zigatta. Ate waliwo information endala gyenkya kuŋŋaanyaako. Waliwo information Bujingo endala gyendi mu kukuŋŋaanyaako. Ey'omusawo w'ejjagala gwe bayita yeedwaliddo sinnagiverifyinga bulungi. Omusawo w'ejjagala gwe bayita yeedwaliddo gye wagenze n'akuwa eddagala ogende ofugike omuzimu gwa Richard, muliteeke ku malaalo ga Richard emitwetu. Sinnagiverifyinga, naye bwe nnaagiverifyinga nja kujjanjiwa abantu kuba baŋŋambye nti omusawo yakuwa eddagala ne kibooko nga bagisiizeeko omuzigo. Ogende okuba amalaalo ge oba otuma omuntu akuba amalaalo ge embooko 5 n'oluvannyuma mumutege eddagala emirannamirombo yeebake kituyita okufugika. Oli bwe yagenze yakubye embooko 7 n'amala n'afugika eddagala ne litakolera ennaku zino mpulira mbu omuzimu tegukuli bulungi. Era oluusi gukuwereba emimwa mumula n'otandika okuwemula n'okwogera ebitajjansa not yet verified. Naye bwe nnaakiverifyinga nti wagenze w'omusawo gwe bayita yeedwaliddo ejjagala n'akuwa omuggo gwasiizeeko omuzigo n'akuwa akasumagizo ogenda ofugika omuzimu, omuggo ogwo n'oguwa omu ku bayambi bo n'agenda n'agukuba ku malaalo ga Richard ekiro. Baamugambye kuba mbooko 5, yakubye embooko 7 n'amala n'afugika omuzimu. Nagwo mbu guli mu kkubonyaabonya mbwera. Oteekateeka gwe okubyekwatiramu okwegenderayo. Naye manya ekintu kimu, ebinoculasi bikulaba. Eyo info wennaamala ogiverifyinga ngenda kujja wano njiwa abantu nga bweri musajja wa Mukama agenda mu ssabo okugira okukwata omuzimu ogumumazeeko emirembe. Oyo yonna info nkyamukuŋŋaanya. Wagambire tulina kye tuli, tetulina baana, tebalina ki. Ekyobugagga kyalina kasimu ke Bujingo. Ogudde eddala, oli mugwi wa ddalu. Omusezi ate gwatudde mu miitingi y'okukwata abasezi. Oyina abaana. Naggamba, you are just a father. Because any man can be a father. But not any man can be a parent. Gw'oli siga. Nkutwalira mu kiti kya siga. Siga bwe yalula ng'ebugamba mwetakulire nze ngenzi. N'embaata ekusinga amagezi. Kubanga at least embaata ak'olumu ebojjogolako neewa ku baana baayo. Naye yo siga olumala okwalula teddamu kumanya n'amannya oluusi tetuuma, yeetambulira makubo gaayo. Gwe toyina moral authority eyogera ku by'abaana. Nze ttongwa. Omukwano gwe nnina eri abaana bange nti ne bwe nnali nziruka nagamba ono okuluuzi nnina okutambula naye. Kama mbaaya ni mbaaya, mu masasi amangi, mu butiti obungi, mu butu obungi, ne ŋŋamba nja kutambula naye. Nze gw'omanyiira mbu sina baana.
Golwokuba oli sigga ate yazaala n'otuuma amanya Dolini Bujingo mwana wange wadde namu si mwana wo oli taata we naye toli muzadde we. There is a big difference and big gap between being a father and a parent. Olaba n'abalalu bazaala, olaba n'abaki bazaala, buli omu asobola okuzaala naye ekikufuula taata oba maama owensa kwe kupafominga emirimu gy'ekizadde. Kakati ye Bujingo ya performinga mirimu gya mukyala conceivinga kufuna lubuto pa mwami onkutuliddemu omusota lubuto lwa Dolini. Kati ekyo kye kimuleetera okweyisa taata wabula yadduka obuvunaanyizibwa obumufuula taata ali wali atissa obunnyo obumeketa muwogo. Si bazadde tebalina baana nina abaana nze muganda wange tonneerijjangako ate ndi taata owaddala. Nina abaana asakoma bukomi kubazaala ate ndi taata owaddala. Bamama b'abaana mujje munjulire sina baana ate siri taata owaddala. Omujega wuuno ali mukunjogerako mbu akola analysis talina baana amalu neeramulaba bo gwe abazaala ate nga buli lunaku mbalaba manya kye balidde manya kye banywedde bamontalinga naye goli awo siga yayalula teyatuuma na mannya n'alekaawo n'agenda ndi taata mpozi ng'oli taata w'omwana wa Suzani Makula omujja na nnyina ate toli taata wansi wa kutegeerako oli taata we wansi w'obusiru obungi ennyo n'amaanyi g'eddogo. Omukyala yakuliisa bingi nnyo nga yabikamulira mu kattaajiriko ak'omunda. Kakati naawozze tebalina buvunaanyizibwa bwe buki obuvunaanyizibwa kati buno buki bwenkola kati obuvunaanyizibwa obwange busukka ne ku waka wange buyingirako ne ku ggwanga okunoonya omutemu Bujingo eyasaanyaawo driver we omukadde w'ekkanisa omukuumi we era ow'SFC whatever kyonna kye yali ekituufu nange kikyambuzaabuziza naye ndowooza tugende n'ekya ddereeva gwe ate omukadde w'ekkanisa yavunaanyizibwa okuvuga saabakadde w'ekkanisa oba mukulu munne. Omukadde w'ekkanisa ye talina kuba na mmotoka ye. Mbuulira vice president we yatandika ate okuvuga president. Mbuulira vice president we yatandika ate okuba omukuumi wa president. Mukadde w'ekkanisa waawa ate gwe yali akuvuga eyali akukuuma ate nga naye yalina okuvugwa kuba mukadde w'ekkanisa muli mu kapasite mukulu munno yalina okuvuga n'okukuumibwa nga ggwe era obukuumi bwe n'ebyokwerinda bye byali badde byefaanaanyirizaako ebibyo gwe wakiwakuba omukadde w'ekkanisa empafu. Kaakati bikyuseemu abasiru bakumazeeko emirembe bakutuusizza okuwemula n'omuzimu eri gukumazeeko emirembe gukutuusizza okugenda ewa musawo ey'eddwaliro ejjagala n'akuwa embooko ng'agisiiza omuzigo n'eddagala ly'okufugika mugende otuma omwana akw'okumalaala embooko 5 omwana mu busiru yakuba 7 bwe yanyiiga nnyo lwaki omala ku musumba wange emirembe tebyakola era bakugambye gwagenda okwegenderayo gwe wennyini naye olinamu okusooka okuddayo ejjagala ewa musawo y'eddwaliro bakole emikolo bupya kubanga giri egyasooka mbujjayononeka naye aga nga kutaddeyo wagamba towa abasiru budde era singa omusiru alijja gy'oli walitegeerera nti musiru tomuwadde budde olidda ku ssimu yo nga gw'okola birala. Ffe Mukama omuggyeko obudde obuwadde abasiru kitegeeza otegedde omusiru kyakusinga. Omusiru akusinga okusima ensonga ku ggumba. Omusiru asima ensonga n'agituuka ku busonyo. Bannange bukyolya myungu leero wali akatanga bukyolya bukwanso
leero walya mususa. Bukya weekuuta Namirembe, leero weekuuse kamyo. Omanyi Omuganda agamba nti ekiswaza omugagga kusesema ntula. Naye naawe lw'osesemye entulo olwaleero lwakuba nti ozisesemye lwaleero, naye mmeka z'obadde oli ebbanga lino lyonna nga teryamanya, nga mpaawo azuula, nga mpaawo ategeera. Oli naaga nti balowooza basobola okunsuula, balowooza basobola okuntwalako abagoberezi no, tewalinze mugoberezi wo gwe njagala. Abo si baana ba nnyabo, si baana ba kitange, neebafiiraawo kuba tubagambye emirundi mingi, nnyinza obutasawo. Naye sigenda kukkiriza nsigo yo ya butemu gituusa ku bantu ab'enjawulo. Ebigambo bya Pastor Bujingo byabadde bya busagwa eri aba social media abamwogerera. Bagezezzaako okumwanukula mu ngeri y'okumunnyonnyola lwaki bavaayo ne boogera ku buli nsonga egenda mu maaso mu ggwanga. Kubanga bwe twali twesiga basobola okwogera ku bintu bino baasirikira ddala. N'olwekyo buli munnayuganda bw'anaasirika kitegeeza eggwanga lyaffe tubanga abaliriddemu olukwe nga tulirese lisaanewo. Kubanga abasobola okwogera bo baabaliisa. Kati bano bwe baali banyooma nti tebasobola kwogera, bo ne basalawo nti tetujja kulya, wabula tukyalina okuwanirira eggwanga lyaffe tusobole okulitaasa lisobole okusigalamu ensa. N'olw'ensonga eyo Pastor Bujingo si musanyufu kwogera, naye ate n'aboogera ku nsonga bagamba nti tebagenda kukoma kwogera okutuusa nga bakomye ku bikyamu byabwe bye bakola ku bannayuganda. Onaalama nze nja kufa kubanga gajja kuba gaddala, si nze nja kubanga alumbye, nze gwe bajja okubanga balumbye, ate gwe wali alumbye si gwe gwe baali balumbye. Kakati oyo betting gw'okoze nze sigenda kusobola muyingira Muzaffaru tonteeka mu bintu by'Omuzaffaru.